Nanga ngamba anti abantu tebachali mu economy simu private oba mu public sector naye ate tebamanyicha kola kakati nze ngalabye era zenga alaba ndowooza nti singa betanire myoleso gino bajja kusobola okukola ki. Bw'atyo ssentebe wa district ye Wakiso Matia Lwanga Bwanika ng'alaga obwennyamivu olw'abannayuganda abatakyamanyi byanfuna bwe bitambula, nga mukina agamba nti kyandiba nga kikolebwa kagenderere nga ne bannayuganda bennyini basazeewo okwesuluba beby'obulimi ate nga gwe mulandira gwa Uganda. Nga basobola n'okukola okuva ku kitono okutuuka ku kinene olwedde enkonomi y'eggwanga eba ekuze nabo bennyini eggwanga okukula lisookera ku bantu baalyo. Era kyova olaba abantu bagenda ne bakugamba nti bw'olaba bino biraga ng'ensi ekuze naye n'otomanya ebizimbe biyinza okubeera 10 oba emmotoka 10 nga za muntu omu okusikkula kwa ggwanga, kubanga ebyo ebizimbe bye bazimbye ate n'abanino bikoleramu tebaliiwo. So emyoleso gino giyigiriza omuntu nti osobola okugatta 10 ku 10 n'otuuka ku bukadde. Bwanika wano wakowoledde bannayuganda bonna okuli ne bannakibuga okutandika okwenyigira mu by'obulimi. Farming ebyo nabyo nabye nkugambye nti abantu bangi abali mu bibuga nga basobeddwa ate mu kibuga n'atakati wa kiso yonna kibuga ababeeranga mu bibanja tuli ku 5 mu 10 ku 10 kakati mu kusoberwa okwo ne babeeranga ate n'amagezi tebalinawe bagajja kyovudde. Ono bw'abuuziddwa ku kiki gavumenti kyeyinza okukola okuddamu okwagazisa bannayuganda ebyobulimi n'abaako byayanukula. Lina nnyo kyetugigamba kubanga gwe ate omuntu munnange oteekwa okubaako ne w'okoma. Nze ndi mu gavumenti eya wakati ebiriyo mbimanyi kati sikyamala nnyo obudde bwange kuddaawo ngambe nti bannaye muve mu mabaati mujje mulabe kye tunaakolera abantu. Abantu waliwo ekigambo kye bayita stero kati yo gavumenti yatuuka nga bona otuuka ku siling nato kyalina kyoyongerako. Era kyovola nti nkubiriza abantu okujja myoleso gino kubanga bona olowooleza mu gavumenti bino by'owulira simi bonna bagaggawale ojja kubeerawo nga tovaayo. Abantu bajje bayiga engeri gye balina okwebeezaawo. Gavumenti etaddewo enkola embi era gamba omuntu okwejja mu bwavu tulina mmuwa. Aho naguyaguya nakulimba abantu bajje bafune bufunyi magezi bekolere. Ssentebe Matia Lwanga Bwanika binabyogeredde mu mwoleso gwa CBS Pewosa oguyindira mu Lubiri Mmengo ogugenda okugalibwawo olunaku olw'enkya okusinziira kw'omu ku bategesi Godfrey Male Busuulwanga bw'annyonnyola. Za bannaffe bonna abazze mu mwoleso aboolesezza wamu n'abo abazze okulaba bye boolesa. Omwoleso guno tuguggalawo enkya ku Lwokubiri nga 11 essaawa 8. Tugazaawo ki? Tugenda kugazaawo pikipiki eno akalulu pikipiki eno gy'olaba akaluka kuzannyuma ky'essaawa 8 kubanga enkya olusembayo. Tugenda kulaba nti abantu baffe abaleese ebintu mu mwoleso tebabizaayo byonna bagenda kutunda ku bbeeyi ey'enseko obuseko. Olwekyo mujje enkya mugano.